Kwekolerera oba tebasobola kwekolerera, tebasobola nakwerwanako, tebasobola nakubatulugunya. Mukolanga kyemusobola kyonna, okolanga kyosobola kyonna. Munnayuganda munnange, bw'olaba ng'omumenyi w'amateeka ng'alumba munnayuganda munno olw'okubeera ne bendera, nalabye n'omuyaayo omu ng'agamba nti gwanaalaba ne bendera y'eggwanga bagenda mukuba. Mbakunga mwenna bannayuganda bannange, bw'olaba ng'omuntu yenna, omutemu yonna, omutuju yenna ng'alumbye owa boodabooda, amukuba, amutulugunya olw'okubeera ne bendera, nze mbakunga muvangayo ne mutaasa munnayuganda oyo, kuba omuntu alina bendera olina omuwa ekitiibwa. Mu kiseera kye kimu, kankozese ne guno omukisa okubakunga mwenna, tibogenda n'olaba bizinensi y'omuntu ng'alina bendera y'eggwanga, mazima n'ebyatunda ne bw'oba tobyetaaga, baako ky'omugulako omuwagire olw'okwagala eggwanga lye. Owa boodabooda bwe baba nga bali babiri, naye ng'omu omulaba ayagala nnyo eggwanga lye, ng'ataddeko ne sitiika ya bendera ya Uganda oba ng'alina bendera ya Uganda, muwagire, mwogere okwagesa abantu eggwanga lyabwe. Ne bw'oba tolina ssente, wawuki mukubira ejjambo oba omugambe ekigambo ekimuzaamu amaanyi, mugambe weebale kwagala ggwanga lyo. Ekyo kiyigirize n'omulala. Tewali agenda bayi kubayigiriza oba bakunga kwagala ggwanga lyammwe. Mulina eddembe ku ggwanga lyammwe, mulyagale. Bw'onooyagala eggwanga lyo, ojja kufuna ensonga lwaki olirwanirira, lwaki okola ekituufu, lwaki okola enteekateeka ey'omugigi ogunaddako nagwo gweyagalire mu ggwanga lyo nga bw'olyagaliddemu. Eno bendera yammwe, temukkiriza kukatiisatiisa. Mulina obusobozi bwonna okugirwanirira, era mugirwanirire, kubanga bajjajjaffe abagiteekawo kyekyo kye batwagaliza. Thank you very much. Okutandika enkya ssaawa 6, abakuba fireworks, buli alina flag tugenda kukuba. Buli alina flag, buli mumulaba flag, kuba bijulirwa, buli mulaba flag saababuza ate Major. Okutandika n'enkya, n'abasirikale bagambe, mulimu abasirikale ab'okubiri kuzuuza flag y'eggwanga. Amawulire kino, bw'oba omanyi nti kati olina edduuka lyotaddemu flag, simanyi flag bagenda kulibba, ogitereke, naye omanyi nti oteresa ebifu. Flag ya ggwanga, ate flag erina okubeera respect. Bw'oba ogitambuza kwonoona eggwanga lyayo, egenda kukusasulira, ogenda kukusasulira. Mumpulire bulungi. Kati bano abagamba nti mu maaso g'edduuka ogifudde ofiisi, ekyo ogenda okusanga ne ofiisi ewagiguddewo. Bannayuganda banange, ninze Henry Maganda. Oyo ni Major Emma Kuteesa, Major, very active soldier, UPDF, akola mu Office of the President. Kati mubiwulire byona byona, tijja kubayiriramu, naye njagala obabuuza ekibuuzo kimu. Mu Uganda waliwo omuntu omusiru ayinza okukola bizinesi ye n'okkiriza omuntu omumenyi w'amateeka najja nazannyira mu bizinesi yo, era n'omuleka n'atambula bw'ati n'agenda? Bizinesi ku ngeri gye tutawaanamu ennaku zino, emisolo giringa misolo, buli musuubuzi olinga akolerera General Museveni okuba nti yazje akimemu bukimi misolo. Kati oyinza ka bizinesi ako akatono kewasigazaawo, the fact that olina umbrella y'eggwanga lyo, oyinza okuba nti mu Uganda eriyo omusiru ayinza okukkiriza omunsiru najja n'oyingira bizinesi yange nenkuleka n'otambula bwotyo? Nze Maganda, General Museveni yatugamba bwe bakuba amasasi Andrew Felix Kaweesi nti bw'olabanga omuntu yenna ng'ajja gy'oli omusuubira agenda kukola obulabe, musootinge. Bigambo bya General Museveni. Yatugamba lwe batta Andrew Felix Kaweesi mu maka ge, munnayuganda, bw'olabanga omuntu yenna yina ng'ajja gy'oli omulaba nti agenda kutuusako obulabe, yakozesa ekigambo kya kumusootinga. Abasuubuzi mwenna mu Uganda muwulidde ekiriwo. Okuba ne umbrella tekimenya mateeka mu Uganda. Poliisi yatugambye amateeka, umbrella tugikozese bulungi, so si kutugaana kubeera nayo. Kati oyo Major Emma Kuteesa akulagidde. Abayaayi baabo abagambye bagenda kuba nti bamenya ne zi bizinesi z'abantu, bagenda kuzibba. Akagambo ako bagenda kuzibba. Kaakati omuntu wayogera bwatyo bagenda kuzibba, nga bulijjo tulaba ababbi mu Uganda babeera n'emmundu, tetumanyi bazijjawa. Wuuyo ayatudde bagenda kuzibba. Naye ekyewuunyisa mu Uganda, Uganda poliisi tesobola kukwata muntu ng'oyo. Naye bulijjo bakugambye jjo bakuttaani, bakutte Dr Sara Bireete, otegeera? N'emisango tebagimanyi. Naye ono amaze n'okutegeeza agenda akoze ekigulupu, bagenda kumenya bizinesi z'abantu, tebamukwata. Njagala otegeeza gavumenti ya General Museveni, lwakubanga abantu temukola research, temumanyi. Olaba bino ebyokutandikawo ebigurupu by'abayaayi, ebyo bye bituusiisa eggwanga lya Haiti ku bizibu. Eggwanga lya Haiti gavumenti yatandikawo, yalina omusajja ng'era naye ali mu poliisi, oyo gwe bayita Babacu, yuuyo mubateekeddewo wansi awo, yali wa poliisi. Gavumenti ya Haiti n'emukwata n'emugamba atandikewo ekibinja ekyabayaaye bwe batyo, nga kino omulimu gwakyo kukkakkanya abavuganya gavumenti. Ekibinja kino kyakula ne babeera n'emmundu okugenda okumaliriza. Kati we twogera ssaawa eno be basaanyaawo obukulembeze mu ggwanga lya Haiti lyonna. Kati olutalo olumaze emyaka giri mu 5 mu Haiti, abantu battibwa ekibinja ekyo kye baatandikawo nga Major Emma. Haiti kati kyekiri in charge, kyasuula gavumenti. Kati gavumenti teriyo mu Haiti, tewali bukulembeze. America omwezi gwa juzi ogw'omwenda yateeseewo miliyoni dola 1, 2, 1, 1 oba 2 America ze yateeseewo eri omuntu yenna asobola okubatuusaako babacue. Kati America yeri ne mukulutalo olw'okwettaakuluzaako eyali owa poliisi gwe baatandika mu Haiti, gavumenti gwe yateekawo okutandika ebibiina bwe bityo. Yamala n'akyusa ekibiina nga kikuze, emundu balina nnyingi, kati ne bafuna n'abayaga ne babateekamu ssente ne gavumenti ne bazisuula. Kati babano bali wano e Uganda. Uganda poliisi esirise, tetumanyi ani ayogera gavumenti ya General Museveni. Tetulina minister wa information and national guidance, Dr Baryomunsi alinga eyafa emyaka 100. Tetulina kitongole kyonna, tetulina mukungu wa gavumenti asobola kuba nagamba kino ekintu kisobola okuleetawo ekitta bantu mu Uganda. Mubadde mukimanyi nga tuli ku bunkenke? Uganda ssaawa yonna yona esobola okugwamu olutalo olutali lwa mundu, abantu ne battiŋŋana olw'ebikolwa ng'ebyo nga gye byasooka biviiriddeko abantu ne battiŋŋana. Mufaayo okusoma bikolwa ki ebiviirako obutujju okubeera mu nsi? Mufaayo okubisoma? Oba mwe amagye mwagayingira mutya? Mmwe mwasoma ki mu magye mmwe bwe batasomesa byafaayo kutegeera lwaki obutujju bwajja mu nsi? Biki ebiviirako abantu sivowo, abantu ne battiŋŋana? Osindika abantu abo bajje ku bizinensi zaffe olw'okubanga ffe tuli Bannayuganda, tulina umbrella zaffe. Gwe n'olowooza nti ffe tujja bajja kujja bamenye bizinensi zaffe bamale bagende, ffe tusirike, nga naye gino emitwe tugina n'emikono. Katonda abasaasire. Tubalinze, mwidde mutandikire Iganga, mwidde mutandikire Ebusoga, mutegeere lwaki embooli etanwa sukaali ewoomerera. Mwidde mutandikire Ebusoga. Museveni gwe mulaba oyo, Museveni oyo asinga obutemu mu nsi muno. Tugenda mu kalulu, naye omanyi kyategese? Alina kikyali kye kyengenda obbalaga mu vidiyo eno, nakyo kimeeja kyagguddewo akabondo k'abavubuka oba Abannayuganda abatalina mirimu bakuba abantu mu kalulu, naye nga batandika lwaleero ku fireworks, naye nga bayitidde mu kikwekweto gye bakusanga n'ebendera bagenda kukukuba. Mbaddiramu, ekisajja ekyo kyaleese abasajja abavubuka abatalina byakukola, abatemu. nti basange omuntu mu dduuka lye nga kuliko fulaaga nti balyokye balimenye balibbe bamuzze ku zero bwakusanga ne fulaaga yonna yonna bagenda kukukuba wulira vidiyo eno Okutandika enkya ssaawa 6 abakuba fireworks buli alina fulaaga tugenda kukuba. Buli alina fulaaga, buli mulaba fulaaga, kuba bitulira, buli mulaba fulaaga ssaawa 7. Ate meja okutandika n'enkya n'abasirikale bagambe mulimu abasirikale ab'okubiri kuzuuza fulaaga y'eggwanga. Amawulire kino bw'oba omanyi nti kati wenja edduuka lyotaddemu fulaaga simanyi fulaaga bagenda kulimba ogitereke naye omanyi nti oteresa ebifu. Fulaaga ya ggwanga ate fulaaga erina okubeera respect. Bw'oba ogitambuza kwonoona eggwanga lyayo egenda kukusasulira, ogenda kukusasulira. Mupulire bulungi. Kati bano abagamba nti mu maaso g'edduuka ogifudde ofiisi, ekyo genda okusanga ne ofiisi ye bagiguddewo. Amawulire wegagudde kwayagala otununula amanyi nti si kyangu omuntu oteekawo edduuka lye, amanyi nti si kyangu omuntu otandikawo bizinensi, amanyi kyekiyitibwa okubeera nga wenyumiriza mu nsi yo n'okubeera ne fulaaga w'okolera, amanyi nti nno omuntu obwavu businze okubeera nga buluma omunnayuganda. Ntegeeza profesa omugezigezi omukengufu gwe tulinamu essuubi, His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu. Amawulire gamuguddeeko olwaleero yabazeemu bw'ati. Naye njagala obategeeza mwe bafala, njagala obategeeza bakituuze bajja bakolako bo bennyini ne bennyini. Abo abayaye, abo abatemu, abo ababbi abayingira amaduuka gammwe kubanga baagala okulaga nti bannayuganda bwe baba bakutte fulaaga babawo abakozi b'effujjo. Oli munnayuganda okutte benderayo, muli bannayuganda mukutte bendera yammwe nga mulaba abo mubeefudde bakibooko sikwadi. Baganda bange, temunjogeza bintu wano, naye mumanye ekyokukolera abantu abo. Kati awo nguddeyo. Katukitwale nti gubadde emu emu, katukitwale nti omupiira guli emu emu. Gwowulidde gwowulidde, nange saagala kwogera bingi. Kati ko tugiwadde bantu gomanyi kyekitegeeza otandikawo bizinensi nti baagala kwokya bizinensi yo olina fulaaga. Omugezigezi profesa omukengufu Bobi Wine akugambye atya? Gwowulidde, bwe guba guli emu emu, kale guli emu emu, gwonoosalawo omutuuze gwalina bizinensi. Nze ŋŋenze.